Polisi ejja kwa abantu sente kugenda kwata omuntu. Olukiiko luyitiddwa adumira polisi yo mambuka ga Kampala Steven Tanui lutandise ku saa 10 ez'olweggulo nga lwetabiddwa mu basente bakuli obw'Obulenga, Buloba, Sumbwe, Kiwumi n'ebyalo ebiri ku luguudo lwa MTN. Abantu beemulugunyiza nga abapoliisi bwe basussiza olugambo nti era tebasobola kubabuulira bamenyi b'amateeka. Kati ye bw'ayita ku nyumba y'omuntu emisana amayindi omusajja ono mumanyi mutabani wa gundi ng'ayita ku nyumba mujebalekwa beeyo nti kale ng'ayitawo ng'alaba ka TV. Kati bw'amala kalaba agenda abuulira mulala nti wagundi wali aka TV bwe nfunamu abiri ekikomando nja kuliko ekikomando kya nusu lukumi epatezi. Abamu ku baluwetabye mbagambye nti obumenyi bw'amateeka buvudde ku bantu abalemereddwa okukola ne badda mu kukuba amatatu, okunywa enjaga, okusiba emipiira kiyite betting n'ebikolwa ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Bava ku makya bakuba puulu, ebibanda babiyigula saawa bbiri. Kaakati n'osanga omwana nga tiyanaabi atudde ku desiki nga yeesazeeko alinga essaawa nnyazi bwere agende ku kikomando. Abamu nabo kasi bwe bakola ki? Si bwe babba, n'abagwira nabo bakola ki? Nabo babba. Tusaba mutuyambe kukitibwa ekyenjaga. Beemulugunyiza nti abantu ababatigomya babeera mu byambalo by'amagye ekyokaba bategeeza bassente baabwe tebafaayo. Nga waliwo ekizibu poliisi tejja. Omuntu katugambe nga yaffe essaawa zino poliisi eyinza kujja enkya. Sikulimba ssebo. Kati ate batandise okuyingira ebikomera nabyo babibba miki? Misano mutu n'aleeta emmotoka n'okutikka n'akola ki? N'atikka. Ate bw'ovaayo bw'ovaayo n'ogamba nti kannyambeko poliisi oba kannyambeko abatuuze nga balina obuzibu nga bakufuula mu kyalo. Ekizibu ekiri ku kyalo kuno kuliko mwana wa gundi. Tanui alabudde abamenyi b'amateeka okukikomya mbagirawo n'asuubiza okwongera abasirikale mu bitundu ebyo. Nnaku zino balambuzi bakambwe nnyo, neewa emyaka nkaaga bakutalirako n'obeera wali maisha. Tugenda kwatagana nammwe bwennyini temukweka omuntu yona yona, afadhali tugende naye afune beili mukoti wali. Sulaiman Tebi yakusakide gwino kwa Bukede TV.